Weewaawo okyali mulungi nnyo nga okyekumidde ku Projan Media TV kugamba nti ekyokola ky'amaanyi mukwano gwaffe oyo yenna eyeekumidde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naawe kaddama waffe ankuba kyewo waffe tukwagala nnyo nga bw'okiwulira gwe abadde tannaba kusubscribinga sooka osubscribinge abadde tannaba commentinga naawe ogenda kuba commentinga n'okusharinga mbadde njagala osharinge Team Projan Media TV awo ku WhatsApp group tubaagala nnyo nga mukiwulira African Lady Nalongo Kakinina mukola omulimu gw'amaanyi bamutandira MC tubaagala nnyo nga mukiwulira kakati nno essaawa zino eno eggulire eryenze nalyo ggulire lya nnaku naye ate era tulina kuba nga ate tulyogerako olw'ensonga omwami amanyiddwa nga Cole Brilliant abadde omuzannyi wa basketball kakati essaawa zino eno ngenda kuba nkubulirako ku byafaayo bya Cole Brilliant tugenda kuba tubyogerako waneno mpola mpola nkubuulire ssente Cole Brilliant z'abadde alina ebyobugagga byabadde awuninga nga bibye ku bubwe ate weewaawo nkubuulire n'erinnya lye Cole gye lyava kakati nno essaawa zino ngenda kuba mukwano gwange nkutandikirako mpola mpola kasavu kanyama ate tubeere nga tukwanaganya embeera Cole Brilliant y'omu ku basajja ba legend abamanyiddwa mu kuzannya ensero bakabaka nga mukwata ensero weewaawo toleeta wa Cristiano Ronaldo mu kapiira nga ye mu kunsero wa ttabu nnyo nnyo nga bw'okiwulira Cole Brilliant engeri gye yakolamu ssente ze tugenda kuba tugyogerako maaso awo nengera kuba nkutandikira erinnya amannya ge gye gaava taata we yaani maama we yaani ka family gye yavaamu teyali y'abantu balinamu kasente family yali yakyeyiiya leero bafunye ekyeggulo enkya tebafunye kyankya leero bafunye ekyemisana ate ekyeggulo weewaawo simanyi oba banaakirabako taata we amanyiddwa nga Joe Brilliant taata we ono naye musajja mukulu yaliko omusambi wa basketball oba muyite omuzannyi wa basketball mu Philadelphia ng'alina emyaka 76 ate ng'alina ne nephew we amanyi okuzannya ensero nga bw'okiwulira yali amanyiddwa nga John Chubby Cox kati nno ngenda kuba nzira ku linnya limanyiddwa nga Cole Brilliant lyavaawa weewaawo oyinza okwewuunya nti nno erinnya Cole Brilliant lyo nga lyo lyavaawa kigambibwa okuba nti erinnya Cole bazadde be bye baali mutuuma oluvannyuma lw'okugendako mu hoteri emu e Japan nga balina ekyokulya kye baagala okulya naye nga bakiwulirako buwulizi naye nga tibakimanyi mu Japan ekyokulya kineno kyo baali bakiyita Kobe nga kiwoomera ddala ddala naye nga ate bo tebakimanyi linnya baasongako kisonge nti twagala kiri eriko aba Japan bakiyita Kobe awo mutabani waabwe amanyiddwa nga Cole Brilliant we yatandikira okuba nga ategeera ekyokulya kino ne kimuwoomera nnyo y'ensonga lwaki bamutuuma erinnya erimanyiddwa nga Cole nzija ku ngeri omwana ono gye yakyakamuuko amanyiddwa nga Cole Brilliant weewaawo toyinza kubanga otegeera ngeri gye yajjamu kubanga amanyuka mu NBA naye olwaleero ngenda kuba ate nkusunirako engeri gye yajjamuuko omwana ono Cole Brilliant yajoyininga NBA ng'avudde mu high school ate awo mu high school n'awangula NBA championship 5 n'awangula ne MVP awards mu Los Angeles mu Lakers mu 2008 Brilliant yamenya record y'omusajja amanyiddwa ka Michael Jordan ey'okuscoringa goolo empitirivu ennyo mu NBA All-Star Game omwana ono yakyaka nnyo nga bw'okiwulira n'awumulamuko emyaka 2 nga alina points 6 mu final game ye ndowooza omulaba yali musajja muwagguufu ng'ensi yonna yonna emwagala mu 2003 Cole Brilliant bamusibako omusango gw'okurepinga omuwala ow'emyaka 19 mu hotel emu omuwala ono kigambibwa okuba nti nno yali yaweebwa omulimu mu hoteri eyo Cole Brilliant mu yali ng'asula ng'amaze okukyaka naye kigambibwa okuba nti nno omuwala ono we yagenda okulongoosa room ya Cole Brilliant n'arepinga omwana ono omusango ogwo gwaliwo mu 2004 era Cole Brilliant ne basooka bamuwummuza ensero
era amawulire ga New York Times ngamba ku gano amawulire agakyasinze obunene mu United States of America gamwogerako nga gagamba nti nno Kobe Bryant yarepinze omwana ow'emyaka 19 era Kobe Bryant bamuwummuzaamu okaawo nga bakyanoonyereza ku bujulizi lwaki yarepinze omwana ono. Bino Kobe Bryant mu 2004 bye yayogera statement ye gye yawa aba New York Times poziko ne ba lawyer be eri omwana Pamela Maki eyagambibwa okuba nti yarepingibwa Kobe Bryant. Ye Kobe Bryant agamba nze nali nzikiriza nti nno omwana ono mukulu ekimala era alowooza nnyo nga bw'okiwulira, naye nga nze okutta erinnya lyange tekyetaagisa olw'ensonga baali just banka ekintu ekyo omwana ono balabika bamusetinga abeere ngatta erinnya lyange olw'ensonga nali ntandise okukyaka nga ntandise okuba nfuna ku linnya, ntandise okubaako ne ku ssente, weewaawo ntandise okubaako n'emikwano egyegasa. Kobe Bryant ye statement gye yawa nga agamba bannamawulire mpoziko ne ba lawyer be kwegamba ebintu byatabukira ddala. Kobe Bryant nga bwe nkugambeko ne bamuwummuza emyaka 2 nga tazannya nsero olw'ekyo kye yali yakola omwana ye. Nga ye Kobe Bryant agamba nti nno ekintu baakaka, ekintu baakimuteekako buteesi naye nga ye teyakikola. Mu njogera egamba nti nno bamusibako omusango omujweteke. Tugenda ku personal life Kobe Bryant yani. Kobe Bryant yawasa omukyala amanyiddwa nga Vanessa Lyon Bryant era kigambibwa okuba nti abantu banene bafumbirirwa na 21 era nga kigambibwa okuba nti balina abaana 4 mu 2011 babadde n'abaana 4. Vanessa Field yasooka n'adivorcingamu okaawo, bafunamu obutakkaanya ne bbawa amanyiddwa nga Kobe Bryant era ne badivorcinga n'empapula ne bazisayininga eri balooya. Naye ate Kobe Bryant yalaba ndowooza kikyamu nnyo okubanga abeera ewaka n'abaana ng'omukyala taliiwo, nga womanyi nti nno obuwuulu bulumira ddala nga bw'okiwulira. Kobe Bryant yegayirira omukyala akomewo ewaka nga Bebe Cool bwe yatuyimbira kali akayimba ng'agamba Zuena komawo ewaka. Neera Kobe Bryant yegayirira omukyala abafumbo baneno ababiri abali bamaze kumpi emyaka 10 nga baagalana baddamu ne baddamu ne bakwatagana bulungi nnyo. Family ya Kobe Bryant eno yamugamba nti nno omukyala wafuna mulungi nnyo, toyinza kubanga oyawukana naye, era kyandibadde kigambibwa okuba nti nno omukyala ndibadde omuddira. Era Kobe Bryant ze zimu ku nsonga ze yawa okuba nga addiŋŋaana ne mukyala we amanyiddwa nga Vanessa Lyon Bryant. Nkyakuwa personal life ya musajja mukulu amanyiddwa nga Kobe Bryant, naye mbadde nsaba osooke osubscribinge gwe abadde omupya nga abadde tannaba kusubscribinga, sharinga, commentinga. Tukyagendera mu maaso ne story ya musajja mukulu amanyiddwa nga Kobe Bryant. Kati nzija ku nsonga how Kobe Bryant made his money. Omwami ono amanyiddwa nga Kobe Bryant sente ze yazikola atya okutuuka okuba n'ebyobugagga byonna bingenda okuba nga njogerako emmaaso awo. Nga tuzzeeko emabega wa basketball, omwami ono amanyiddwa nga Kobe Bryant kigambibwa okuba nti nno abadde alina brands ez'enjawulo, ezimu kuzimanyiddwa nga Nintendo, Turkish Airlines and Sprite, brand z'amaanyi nnyo era zimuwadde fame. Kwegamba sente azikoze bulungi nnyo. Ate n'ekirala yasayininga deal ne kampuni emu emanyiddwa nga Nike. Weewaawo gwe abadde tamanyi Nike kye ki, Nike eno kampuni erimbya sports, ekola jaze, ekola bangles, ekola engatto, ekola jumpers n'ebintu ebirala bingi nnyo. Weewaawo gwe abadde takimanyi yeeyo gye bayita Nike. Kigambibwa okuba nti contract eno baali oba giyite deal bagisayininga 2013 nga kigambibwa okuba nti yalimu $10 million eza dola.
$10 million buli mwaka. Era kyova olabanga sente ze musajja wattu zajja mpitirivu nnyo nga bw'okyulira okubanga buli mwaka oyingiza miliyoni 10 eza dola mu kampuni emu ng'ate alina kampuni endala 3 eziyingiza sente ennyingi ennyo nga bw'okyulira. Mbadde ngenda kujja ku nsonga ey'okubanga tumanya obugagga bw'ono omulenzi amanyiddwa nga Kobe Bryant, muyite legend. Omwami ono sente zabadde alina zibadde empitirivu zabadde abalirwamu, net worth ye ebadde ebalirwamu $5 millions 5 eza dola, $500 million ye net worth ye. Weewaawo gwoba ozikubisizaamu mu zino sente z'ewaka e Uganda oyinza okumala emyaka mpitirivu nnyo nga tokola, weewaawo n'abazzukulu n'abaana bo nga tebakola. Sente mpitirivu nnyo. Kigambibwa okuba nti Kobe Bryant buli mwaka abadde ayingiza dola miliyoni 25 eza dola. Mu 2006 yafuna dola miliyoni $26 from endorsements. Just buno obulango oba bazeemuko obulango nga takoze ng'oggyeko eza basketball, dola miliyoni 26 eza dola. Weewaawo muganda wange, sente mpitirivu nnyo nga bw'okyulira. Kigambibwa okuba nti y'omu ku basajja abakyasinze okulubwa nga basasulwa mu basketball oba biyite ebyomuzannyo byonna wo bigasse. Y'omu ku basajja abakyasinze okuba nga basasulwa sente mpitirivu nnyo nga bw'okyulira. Akaseera Kobe Bryant ke yawummuliramu ebya basketball mu 2006, kigambibwa okuba nti toto ya sente ze yali alina $770 million, dola 77 eza millions nga zabadde alina watuuse okuba nga awummulira ebyemizannyo. Kobe Bryant abadde musajja muddugavu, musajja alina height ye, musajja w'abaana bana, omusajja ayagala ennyo abantu, omusajja alinamu akasente ke mu nsawo, muyite semyekozo eyakolamu. Kobe Bryant mu byobugagga by'abadde alina, abadde alina amaato ag'ebbeeyi ennyo nga bw'okyulira, abadde alinamu helicopter ze zimu ku zino eno ezamujje mu bulamu bw'ensi, abadde alinamu emmotoka emanyiddwa nga Lamborghini, ng'alina n'emmotoka emanyiddwa nga Ford Mustang. Kobe Bryant abadde alina emmotoka ekyasinze okuba ey'ebbeeyi ennyo nga bw'okyulira, abadde n'ennyumba mu California, Matiribona. Kigambibwa okuba nti yeno ebadde main house ye mu California, ennyumba ebadde nnene nnyo nga bw'okyulira, ng'egambibwa okuba nga etudde ku hectares 15. Kobe Bryant ennyumba eno ebadde njeru nga bw'ogirabawo, muganda wange Magoba agenda kuba agikulagaawo. Ya bisenge biyitirivu nnyo nga bw'okyulira. Kobe Bryant abadde musajja w'amaanyi nnyo. Ennyumba eno ebaddeko swimming pool bwaguuga, ate nzijja ku nnyumba endala z'abadde alina mu mawanga ag'enjawulo. Kobe Bryant abadde n'ennyumba mu United States of America, ennyumba naye ebadde ku bwaguuga, ennyumba ebadde nnene nnyo nga bw'okyulira. Weewaawo nandyagadde okuba nga ate mpumulamu oba mbeere nga mpunzika eggulire lino eno nga ngamba nti nno ekisaawe kya sports kyonna kinyolwa olw'omwami amanyiddwa nga Kobe Bryant, era abantu bangi bakungubaze, eri abasambi b'emipiira, eri abazannyi ba wrestling, weewaawo tujjeko ne bazannyi ba basketball abakyasinze okuba nga banyolwa nnyo nga bw'okyulira. Era United States of America mpoziko ne California zimaze okuba nga ziteekateeka nga zigamba nti nno ebisaawe bya basketball byonna bigenda kuba bijjuza nga bajjukira omugenzi ono amanyiddwa nga Kobe Bryant. Kobe Bryant ono avudde mu bulamu bw'ensi nga alese abaana bana, oziko ne mukyala we.
mbadde njagala ate nkulage ku champions oba biyite ebikopo oba ne goals mwami ono zabadde akoze ezimufudde ow'enjawulo. Kobe Bryant kigambibwa okuba nti mu NBA ayina mu ggoolo 3,360 z'eggoolo. Ebikopo bya championship byabadde ayina kigambibwa okuba nti mu 2 njereere yawangula, 2-2 n'awangula, 2-9 n'awangula, mpozi ne 2-10 n'awangula. NBA Finals MVP 2-9 yawangula, 2-10 n'awangula. Kigambibwa okuba nti y'omu ku bazannyi abakyasinze okuba nga balina value ey'amaanyi mu 2-8 yali wa tabbo nnyo nga bw'okiwulira mu 2-8. Kyengezaako okugamba nti yakyaka nnyo mu 2-8. NBA All-Star mu 1998 2-16 nga musajja w'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. NBA All-Star Games MVP games yazannya ez'ettabbo ennyo ezamuleetera fame mu 2-2 yazannya n'abeera wa ttabbo nnyo nga bw'okiwulira. 2-7 n'akyaka, 2-9 n'afuukira ddala ow'ettabbo, 2-11 ensi yonna neeba nga emanyi. All NBA First Team mu 2013 yazannya bulungi nnyo, 2-2 ne 2-4 nga tamanyi basajja ba Michael Jordan essaawa ezo. NBA Second Team gye yazannyira 2-2, 2-1 n'azannya emipiira egyo ensi n'emutegeera. NBA Third Team ngamba ttiimu ey'okusatu mu 1999 poziko ne 2-5 omwami ono n'afuukira ddala ow'ettabbo. Kobe Bryant muganda wange abadde w'amaanyi nnyo. All Defensive Second Team 2-1, 2-2 mpoziko ne 2-12 abadde legend nnyo nga bw'okiwulira. Olympic Championship mu Beijing 2008 yagiwangula, mpoziko ne London n'awangulirayo nga bw'okiwulira. Twetaaga okumanya ebintu ebisinga ku Kobe Bryant. Ensi yonna ebadde emumatira nnyo nga bw'okiwulira, ng'abantu bamwagala nnyo nga bw'okiwulira. Kobe Bryant abadde n'omwana ow'obuwala gw'abadde atera okutambula ennyo naye. Kati nno nzija ku nsonga ya Kobe Bryant helicopter ejja etya okurashinga ku Sunday. Kobe Bryant yakedde olunaku olw'okumakya ng'alina olugendo lw'agendako. N'ekigambibwa okuba nti pilot we baali bakazannyako bonna ngamba eddiba lino. Kobe Bryant kigambibwa okuba nti nno helicopter eno yabadde tebanagiwa service bulungi nnyo ate nga ayagala kuvaawo, era helicopter ebyaddiridde okukakkana nga miranga gyokka poziko n'okwaziirana okukakana nga yeekubye ennome y'ekigo, okukakana nga Kobe Bryant musajja tutasimattuse. Kobe Bryant ono yazaalibwa mu 1978 avudde mu bulamu bw'ensi 2-2 olunaku olw'Essande mu mwezi ogusooka. Weebale nnyo, weebalire ddala. Eno gye bayita Projan Media TV. Subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. Weebale nnyo.